Baddereva bangi abakwatiddwa poliisi ye Kabalagala mu kikwekweto kyekoze mu kiro ekikeseza olwaleero ku bavuga nga batamidde. Ekikwekweto kino kitandise ku ssaawa 6 ez'ekiro nga batandikidde Kabalagala era ng'obwedda be bakwata babalagira okuva mu mmotoka zaabwe ne batambuza ebigere ezo ne zisikibwa ne zitwalibwa ku poliisi ye Kabalagala. Oluvannyuma bagenze Namungo Kisogo ng'eno bakutte baddereeva abawererako ddala omubadde n'omusajja ategeerekese nga Musiraamu wabula ng'ono avumya abasirikale olw'okumuwa ebola ng'ono bamulagidde okulinnya boda boda yo mmotoka ne bagisika. Waliwo wedda batebuka poliisi emmotoka ne baziweta ne badda gye babadde bava nga katono bakola obubenje. Waliwo n'omukyala abadde anyiddwa omwenge omungi ddala ng'ono alina n'ababodaboda abatomedde era olumu kutte n'akaba kyokka nga kino tekimuwonyeza. Babadde bambuka omu ng'akkirira ono owokubiri nga ayambuka n'abakuba. Obwedda abasangibwa nga tebatamidde babalagira okuvuga ne beeyongerayo. Sefuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.